Ekituufu olulimi Oluganda lwasukkuluma ku nnimi zonna ezoogerwa mu Uganda okuviira ddala myaka gy'edda nga n'abagwira balwettanira. Abaliwo wakati w'emyaka gy'enkaaga n'ensanvu be baalaba ku musajja ono omuyimbi munnansi wa Kenya omugenzi George William Odundo eyayimbanga mu Luganda n'alowoozesa abaaliwo nti Muganda awedde emirimu. Bw'owulira oluyimba luno olw'omugenzi George William Odundo oluyitibwa Bambi Suzi Onkyaye kizibu okulowooza nti omugenzi Odundo si munnakenya wabula musajja Muganda. Kati empisa zonzikowe tambula onyonye abala Bambi Suzi Onkyaye sirina gayomba mama ogenze komya abana kenda. Omugenzi Juma Odundo ye yali omutandisi wa People's Success Band eyakubiranga wano mu Uganda wakati w'emyaka gy'enkaaga n'ensanvu. Yazaalibwa ku kyalo Sakwa Wayende mu disitulikiti ya Bondo mu ggwanga lya Kenya. Odundo y'omu ku bayimbi abaayiiya ennyimba ezaasuutanga eyaliko omukulembeze wa Uganda Apollo Milton Obote. Era yaweerezaako ne mu gavumenti ye ng'omu ku banoonyereza b'ebyekikugu. Idi Amin we yawamba Apollo Milton Obote, Juma Odundo yawalirizibwa okudda ewaabwe e Kenya. Ono Bambi Mukama Katonda kyajja amuyite wano ggye ly'abalamu mu mwaka gwa 2025. Ezimu ku nnyimba Juma Odundo ze yayimba kuliko Wanjagala ne Mmanya, Milton Obote nga luno lwali lusuuta Apollo Milton Obote, Bambi Suzi Onkyaye, Veronica n'endala nnyingi. Akume atakuumira mpeera. Oyena